Isima Sekanjako onabadde ne banne abagambibwa okubeera bakyala kimpadde abadduse abatuuze bannasse ekisange bwe matugga bamukubye emizibu oluvannyuma lw'okumutebereza nti yabatulugunya era bwe bamukwatidde ng'alina omunyago gw'abadde abbye nga gukwese mu nsiko. Sekanjako abatuuze bamukubye nga kwe kulina okumutematema ng'omukono ogumu bagukutuddeko. Zibadde ssaawa nga mukaaga. Ababbi bano ne baleeta ebintu bino ne babitereka mu nsiko wano. Abatuuze ne bajja ne batubuulira. Bwe batubuulidde ne tujja ne twebaka mu kifo ekyo kyennyini. Ababbi bazzeeyo ne baleeta luutu ey'okubiri ne batusiŋŋaanawo. Kiviiriddeko bali bennyini ababiri okudduka omu ono yennyini akwatibbwa atemeza kuba ne n'abagaba wano nga ndabawo ebigere ebitali byaffe. Ne twakoze eki? Kati. Ono owa pikipiki gwadduse kituviiriddeko okutaayizaako onoomu ababiri ne badduka n'owa pikipiki. Abantu bano olwaleero balina omunyago tulina omunyago gwe tuzuuzizza naye ng'abantu bano balabika ababbye ku mutala omulala ogutuliraanye ogw'ebukiika zibadde ssaawa mukaaga ogw'emisana ne baleeta ebintu nga kuliko flat TV n'ensawo ne babikweka ku kimu ku kitundu kyange awali ensiko. Abatuuze bagamba nti ekifo kino kyafuuka kya bulabe olw'ensiko ng'ababbi bategerawo nnyo abatuuze. Ono be bamu abatutugomya ku kyalo kino kano kattiro kaabwe batera okukubirawo ababoodabooda namba puleeti bazisuula wano omusaayi teguggwa wano mu katundu kano bonna naye akattiro bakalitunsi abakalitunsi abasimba ekibira kino wano wafuuka akattiro ka buli muntu yenna n'ababoodabooda. Bano basabye poliisi eteeka obukuumi mu kifo kino kuba n'abavuzi ba boodabooda basosse nnyo okubakuba ennyondo ku mitwe. Katufuukidde ekizibu saa tukayambe bakajjewo oba akajjako ge tugenda akajjawo nga chairman n'abatuuze n'ababoodabooda juuze baagitwala FD abasajja baamukubira akanyundo ne batutwala buli lunaku tuli bubi tusaba gavumenti etuyambe. Buli kuno ku kawala nasse naye buli mwezi bakuba abantu wano juuze baamukubira wali ewaffe mu ovakedo omubbi buli mwezi tubeera n'omubbi gwe bakubira kasozi wano olw'okubba pikipiki z'abantu. Kisiko kyakakubibwamu abantu 26 era n'ennaku nga 3 omulala wa boodabooda bamukubira wali ne bamutta. Ssentebe w'ekitundu kino Muzafaru Kakonge agambye nti ekizibu kivudde ku bannannyini ttaka obutalikozesa obubbi kye buvudde bweyongera. Babbirawo aba boodabooda ebbanga liweze ekiseera kigenda naye nkubiriza obusungu bwe tulina ku kyalo kuno abantu abaganya okukulaakulanya ekitundu nga bateresaeko ensiko zaabwe beeyita abagagga naye ensiko zituliraanye ziri ku byalo kati bano tubakutte emisana bulijjo tukuuma ekyo ne tutabakwata ne leero omukisa gutukutte ne tubakwata emisana naye nga beeyambisizza ensiko eziri ku byalo. Agala tulabe abannannyini mataka gano batuyambe okulabika nti nno ki bajjawo kalituusi waabwe kubanga abatuuze tuli mu bweraliikivu ensiko ejjudde wano bo baagala okusimba busimbi bibira. Obubbi bususse ku kitundu kye nasse era tusazeewo buli mubbi gwe tukwata ajja genda n'omukono gusigala awo katonda atuyambye bano bamaze okukwatibwa era wano mu kibira kyewa kivumbi wano batusibyeko ogusiko bano abo wa kivumbi baleeta buleesi miramu nga baddayo bongera bwongezi kusimba kalituusi toka abaguma siringi zonna bazimenya batuyumba bawo buyinza tusaba batuyambe nababbi bangi basusse. Poliisi ekuva matugga eze n'etwala omuvubuka ono ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Byebino ebyabbye mwanyinazo bino byennyini wemuto wemutuyisa kuba mukiwundumutukola ntegedde batya njawo watetabeko bwenkadde mumutwezi. Florence Nabale, Deuta TV, Amasokulu.